amanya ne dovos gara fiya farika nero di kansala mlagwa ntufiri ne wande geya bane kati nzenganzo mchisenga ndiyo di kansala yosi 5 ngate ni musajja wanu enembera eyachi kwamba bantu bakute bannaffe bakuteje musimubiru oliba muwambye ate nemuleve ezenga olukati ekyo kigezaako okujja bannaffe abamu ku mulamwa n'okubakwata naye ffe abamu tugenda kusigalanga wetuli nga tuli bagumu n'okulwana ekyo kyonakyo n'ekikolaki ekijja kubanga tolina nsonga lwaki okukwata road cancer nga yamaze okukulya akalulu n'omuwamba n'omubuzaawo olwo n'omuntu wa bulijjo kinaaba kitya tegeeza mugezaako tugezaako okujja abantu mu mbeera mu ngeri yonna yonna naye tugenda kusigala nga tuli mumu ffe abannuuku mu ngeri yonna yonna n'abamba tasobola paasi ne babagulirira nate ffe wetuli abamu twaziganye tetetulina nsonga gye twagaza ssente wabula ffe twajja kuweereza abantu ate kasa twaziganye mwagezezaako okukwata bannaffe mugezeeko okukola ki okutujja ku mulamwa nze nganzo bannuuku road cancer mnagwa ntufe ne wandegeya nkyaganye nze nganzo omu n'abalala kubanga bino bijja bibeerawo bajja bakwata abantu babatwala naye nze nganzo omu kyaganya okgenda okwegatta ku balala kulw'ensonga bagezaako tunafuya tuyingire enalimu naye ate yembeera tejja kutuukawo ddakiika ne mutunafuya wadde banakwata bannaffe bameka era ekyo nkivumirira ne sekuvumirira ekyokukwata bannaffe bagezeeko okunafuya ekibiina kyaffe teri muntu n'omu wannuku naye banakwata bameka tewaba n'omunakkiriza n'agenda ekyankwanze ekyankwanze wabi nnyo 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 Museveni gwe bagenza okusisinkana